أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وامريزا سورة السورة يفجفيتا سورة الفتح. Olwaleero tugenda kutandika suratul hujurat gye tugenda okulaba, naye nga tetunagituukako tusooke tusamalayizinge ebintu bye twalabye mu ssuula eyo. Ssuula eyo tugisomyeko ebintu bingi nnyo bikumala okubeera omuwalibu, okuva nga Ramadhani tennaba nga tukyagyetegekera. Kuryambu yaayo ebadde ngazi nnyo, enyanjula yaayo, naye nga bwebadde ekwatagana ku byentalo nasamalayizinzeemu obuntu buno. Omubaka sallallahu alaihi wasallama bwe yagenda ng'asenguse e Madiina omwaka gwe ogwasooka, yali akyali mugenyi, naye mu mwaka ogwokubiri bwe yatandika kaweefube owakanyola bica aka jihadi, n'alwana ghazwatu Badri yaliwo mu mwaka ogwokubiri mu mwezi gwa Ramadhan. Omwaka ogwokusatu twagenda mu gazwa eyitibwa ghazwatu Uhudin. Njagadde omanye emyaka omubaka sallallahu alaihi wasallam nti mu mwaka ogusooka yali akyali mugenyi, ogwokubiri ghazwatu Badirin, olutalo olw'e Badiri. Mu bufunze omwaka ogwokusatu twagenda mu ghazwatu Uhudi, olw'e Uhudi lwaliwo mu Shawwal mu mwaka ogwokusatu. Netulaba mu mwaka ogwokuna mwalimu okugoba ijilau alyahud bani Nazir, netubagoba mu mwaka ogwokuna mu Madiina, nebasenguka nebagenda gye baalaga. Omwaka ogwokutaano twalina ghazwatu lahzab oba ge bayita ghazwatu alkhandak, eyalimu okusima olunya ng'ebibinja bitwekobedde byagala okumalawo ki. Gwali mwaka gwakumeka? Gwakutaano. Ate Hudaibiya gwetubadde tulejja naye obwedda, oyo Hudaibiya yaliwo mu Dhulqaada omwaka ogw'omukaaga. Ndowooza olaba okuva ku gwokubiri, ogwokusatu, ogwokuna, gwakutaano, tuli mu gwamukaaga, awo wonnaki kanyoola bica. Twagamba bwe baava e Hudaibiya mu gw'omusanvu baali balina kulagawa okufuna eminyago e Khaibar. Omwaka ogw'omunaana Nabbi sallallahu alaihi wasallam mwezi gwa Ramadhan yakwatira ddala abasajja abawerera ddala 1,000,000 ne bagenda ku Fathu Makka okununula ki. Bwe baamala Fathu Makka nga waliwo ebika eby'abahawazin ebbali awo eby'amaanyi n'abasakifu ab'ekwaifu nga b'amaanyi, ne baagala okulyawo obusiraamu nga tebunnaba bbalumba olw'okuba bafunye amaanyi. Ne tulaba ghazwatu Hunaini yali omwaka gwakumeka? Ogw'omunaana. Omwaka ogw'omwenda ne tugenda ku ghazwatu Tabuk, oluusi baguyita ghazwatu Lusra, yalimu embeera enzibu mu byenfuna, omusana mungi ate ng'ejjeri bagenda okukwata ly'amaanyi. Ogwo nno mu mwezi ogwa Rajab ne bagenda mu ghazwatu ki, mubitegedde ti emyaka egyo omubaka gye yamala e Madiina tegyali gya kutuula. Eno gye baamugoba e Makka n'addukira e Madiina, e Madiina n'afuna abasahaba n'aseetinga entalo ze, Allah nga bwe yali amusobozesezza. Mu ssuula eyo twalabyemu kye bayita addiya. Ani akyajjukira ekigambo ddiya? Nti Allah subhanahu wataala yagamba nti omusiraamu singa atta musiraamu munne mu butanwa ayina okuwa ddiya.
Bagu yitu urufuba anja. Muruganda. Bakate bapivanga batu samisende baji yitu urufuba anja. Sente zo sasuru kuburumu ntu ya tidua. Tuwaka ambanti omutuwa wengamia mmeka. Engamia chikumi yediye sembayo. Niye abamanyi batu ambanti singo mtu waba. Bia yesoro okuwewa mubitundu tundu. Singo mtu waba akujeko echintu echimu kubibili ebili kumubili. Masala ama kuru mtu wa inabili. Singo mtu akujeko kuguru kumwa wa diati. Awa hafu ya dia. Hafu ya dia baki. Engamia makumi ameka. Omubili kuchoina kubibili bibili. Ngabili bibili kumubili kwa bili mpea. Echimu kwa uchidja kwa muno waji. Hafu dia. Emikono jiri emeka. Aha. Singaba bakujja kwa mkono inakuwaji. Hafu. Amaso, amatu, amaguru, mikono. Bio ine bibili. Singo msonyi wanomu kanti. Mbutufu nao bado inakutemi wako mchi mukono na ye msasulamu uchi dia omulamuzi wake wajipima. Aha. Kumubili kwa mtu kuliko ebintu bya aina konga bina kuchimu yacho kubina singa omutu wachikujako najja kuchimu bakuwa dia ezitawachi kota ya diye bachi ngamia abili mutano ebili wevi nevi ebili kumuntu wevi ntu wevi na ha ha hane msa jagwe wosumira wa obuko weko wa mtu wa inabumeka akawa nsina akashi nakawa singa kujaka akako weko we wakujja kwa obubiri wakujja kakamu omulamu za tunulire nzija jiba kajeko na apima echene chibuzo sebo si changu ubuji ni wote hivi chitibi nui mashallah kari muaya wenade mpuliriza mwini muaya in fact wimbanga mkoze mistake muaya nga mwina Qur'an chichiba kwa asa Qur'an ogolo mkono nongolola orusi nangi wenzira mwji ulira mpulira mu mistakes katibu watu wangoro dogo ndi azama njiza kwa kukute Qur'an ni imu na mwumu ya ngambi chwaru seka wasumi chigambo kathalika ngatechari kathalikum kala Allahu min qabli zene kisuma kathalika ya katibu watu kukute Qur'an ngura wawo tishina mutawana noru isi nebe chibacharu gando wizo kuri langa mpavye mucho we mnari ogele beho marune njogele wani Abubakar inainga store redu wazio jikolazi ongoro la kichina mtawana kubanga omuntu wabayo gila speedy uluisa inzo kusobia nga kakuzeshi akasemba yotu aso majuzi izjaala aladhina kafaru kafaru fi kulubihim alhamia waga amba alhamia warabu wachikoze sa kumurio narun hamia ki awasajja bie kumamu umurio nga waga la okuinsa itinga banabwe basobola okulwanyisa obusiraamu abawarabwe waabwe singa olutalo lukwata omuliro kanti olutalo lukutta omuki omuliro bagamba hamiya alwatif nti olutalo lukutta ki omuliro lubumbuze olutalo lwe baalugeresizanga nnyo ku muliro kulwokubanga lutandika mpolampola ne lumalawo ekyalo si we kiri lutandikira kantu katono ne balufaananyiriza omuliro nga butandikira kabiriiti mwana watu ne gumalawo ekibira n'olutalo luva kasonga katono ne luyingiramu ekinene baalufaananyirizanga omuliro ku lw'okubeera nti byonna bitandika mu butono ate ne bikwata ne luyinda ate ne bifaanagana ku nkomerero okukkakkananga omuliro gussa ebintu n'abantu n'olutalo lutta ebintu naki n'abantu ebintu ebyo twagadde tubifunze n'okutegeera nti diini yaffe busiraamu bwe yajja wano yajja okukuuma ebintu bitaano ediini yajja okukuuma ebintu bimeka bitaano yajja okukuuma annafs okukuuma obulamu bw'abantu eddiini nejja okukuuma almaal ebyobugagga bwaki by'abantu eddiini nejja okukuuma alaql amagezi
cheve kugana kino to chinywa kino to chiria osoboro ko yango li soba edini ejo kuma edini ye nyini mubimu kubigendererwa Allah subhanahu wa ta'ala biyagala omuntu akume ku nsiku no okukume edini yo ero omuntu bwagize nyirako esoboro okuvirako obuzibu ekisembayo edini yajjo kuma omusayi anasl okuma omusayi ensonga lwaki yatulagira okuwasa olwaso musirat almustaqima omuntu ategere omusayi gwe okukola eki gutegeere kiki yono mwana wa gundi ono okkirizibwa omuwasa ono tokkirizibwa kumuwasa edini yajja okuuma ebintu ebyo yajja okuuma annafs almaal alaqlu annaslu waddiini okuuma eddiini yennyini yajja Allah subhanahu wataala n'agituwa sobola okubeera nga tugikuuma ereke okuzanyirwako kubanga yeyimiriddeko byonna ebyogeddwa hatugenda ebadde samara ya suula eyo olwokuba nti twagiyingira tulina omusingi gwe tugisumidde nga mugazi atugifulumyemu mu ngeri ng'eyo naye ekikulu ennyo kyenjagadde ku mulembe guno mwetegereze nti essuula eyo yogera amawulire amalungi ku basahaba nebawa amawulire agalaga nti bakuyingira jjana nebalaga nti naye munnange weewuunya ate enjigiriza eriwo ennaku zino eyabashiiha eyigiriza nti basahaba oluvannyuma lw'omubaka okufa baava mu buki baritadda ne bava mu busiraamu okugjako ab'olubato ekyo kikonaganira ddala ne bwino gwe musomye omusiri ajja kujja akusomesa akulage nti basahaba bonna bakafuwala baabubakari bamuliro ba umaru bamuliro ba uthumani bamuliro bw'oliba omanye essuula eno nga wagisoma n'ogyetegereza oliba olina difensi esobola okudifendi nga baki basahaba kubanga yonna kumpi yeetolodde ku basahaba n'okubawa amawulire ag'essanyu bw'obanga gwe olwaleero Haji Kaweesa nga tosobola kuva mu busiraamu awamu n'okuba nti bulimu encyaca bw'olina butya basahaba bwe baalisobodde okuva mu busiraamu ng'obusiraamu bwabwe buyonjo kiki ekyali bajje mu busiraamu kati bali balina ebigendererwa byabwe naawe omusiraamu beera ng'otegeera obusiraamu bwo osobole okudifendi nga basahaba bwe tugamba nti radiyallahu anhum allah agambye lakad aya namba gye tusomye nti allah subhanahu wataala yagamba atya nti yassa okusiima kwe lakad radiyallahu anil muminin aya etandikire njagala nnyo omuntu aba ayogera mbiwulire kubanga bwe mba mbisoma bigenda ku odiyo lakad radiyallahu anil muminina idh yubayiunaka tahta shajara allah yabassaako okusiima kwe abakkiriza be basahaba ate gwe nojja noga nti baava mu busiraamu obwongo bwo busobola okupima allah kyagambye nti kirungi ngaate gwe n'okiyita kibi basahaba basobola okuva mu busiraamu nga nawe tosobola kubuvaamu ate ngaobubwo atulamuemu n'olumu nembaliga nembalabe gwe tosobola kubuvaamu basahaba basobola okuva mukama ababutegera kati abashiya bwe bajjamu bagenderera balina ebigendererwa byabwe emungu byasinga okubanga ye yamanyi fe tetubimanyi mukuva obusiraamu bwammwe bwe mwasoma bwe mwategeera nga bwe buli mu Qur'an awo nvuddewo tugende mu suratul hujurat.